At Samatunga International Criminal Court ekyagendera ddala maaso okubanga etadde omusimbi oguwerako okunoonya omukulu amanyiddwa nga Joseph Kony ate mwatu gwe tumanyi nti yatogomya abantu wali mu Northern Uganda ate kyaddaaki waliwo n'abatandise okola petitions ez'enjawulo nga bagamba kituufu Kony munoonya naye ate mwerabidde omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni ne mutabani we amanyiddwa nga Muhoozi ebikolwa nabo bye bazze bakola naddala nga babikola banna Uganda mutadde esira ku Kony naye ate bano mubajjeeko amaaso naye ngate ekiri mu ggwanga erya Uganda okuwamba aba opposition naddala oludda oluvuganya olumanyiddwa nga Nupu kweyongedde ogendera ddala mu maaso The National Criminal Court emabega kaawo tujjukira yavaayo ne mentioning erinnya lya Muhoozi ate mwatu mu sittings zaabwe nga naye bamuyinako record naye abasajja abo tebakwetantala nga mukyali mbuyinza bakulinda ng'ate otandise okugenderera ng'entebe ogivuddeko awo mwatu ne batandika okulumba naye nga woba okyaliko naddala ng'oli president ate mwatu tebakwetantala bakulinda obudde bwo ne butuuka olwo ne otandika obbawulira kyovula nti abakulembeze abasinga mwatu tebavaayo kukkiriza kuva ku ntebe olw'ebikolobero bye bazze bakola oba abagivuddeko alekako mutabani we ate n'amuweeyo protection ne bino byonna bya ku nsi kyonna ky'okola oba oyina okimanya nti essaawa yonna Katonda yatonda eggulu n'ensi oba oyina obbaako by'okola ki by'osasulira era mu mbeera eyo abantu ba raising the petition ate ne bagamba nti kituufu mwagala okunoonya Kony munoonya Kony naye ate kyemuyina mmanya muyina okubaako sanctions oba embeera gye muteeka ku Jeno Yoweri Tibwabura Museveni kw'otadde ne mutabani we olw'ebikolwa bye bakola naddala abali ku side evuganya toyinza kwata baana b'opposition olw'okuba tebakuwagira ate gwe bawozesa n'obatwala mu zikooti ate naddala ez'amagye babatwala mu kooti z'amagye for example twalaba mukulu Bobby Yanga twalaba Eddie Mutwe bonna bayita mu zikooti z'amagye naye ng'ate ba civilian so bye bimu ku bye batunuulidde ogezaako kola petition ezo nga bagezaako zifowarding eri International Criminal Court esobole okuzekebejja ate balabe conclusion enaavaayo PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinge ku mukutu